Obuwanguzi bwendabira ddala nga nabutuuseeko kubanga nateekawo puresha nembateekawo ne minisita naye n'agamba nyimirira ntya mu kkooti nga mpoza n'omwana omuto bw'atyo okitegeera n'alabira ddala nti no nabakutta ensobi oba twabakwata ensobi era amateeka ago bagafulumya nga si mu bwenkanya era tebagafulumya nga gali kwegamba nga gali ku merit obula bagafulumya nga gali direct okubaako abantu abamu ge bacunya oba okubaako meseji emu gye batayagala abayimbi bayiseewo amateeka bagafulumya ago nga makadde nnyo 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 mateeka ago bagafulumya nga kugamba gakola mu biri biseera ebyedda abazungu we baali nga bakyatwala wano eno mu Afrika nga bikyali byamatwale so nga bateekawo bagaana omuntu okuyimba ennyimba engezi ezisaba obwetwaze bwe bityo so kati ate essaawa zino byaggwawo ate kati bebagala okuleeta nti omuyimbi we nga tokyasobola wadde kuyimba ku luyimba lusobola kugamba nti oba bannange enguudo nga mbi oba bannange bajooga oba tokyasobola nti so obwo ndabira ddala nga buwanguzi bw'amaanyi kikwe kwali mu bayimbi mu kusooka okutya kwali kungi okwatulimu naye simenya ndowooza naye saa zino amanyiwa walina okugenda ate kirungi ne bali etteeka ati sibasuse ne balipozingamuko kali faganaga muyimbi ffenna tuli bayimbi bambi yabadde akikola ku Rwanda Music Industry so nkitegeera ekyabaddeyo ate ne gavumenti kyekyasinze ekyo kyetwakoze buli mumbi kyeyakoze kyasinze okulaba gavumenti kiny ekintu kyetukoza kyetugenda okukola abayimbi tebakyagadde reaction ye yabaddewo yasise n'okuleeta gavumenti okukola ki okusooka n'ekipozingamu so ne bazanya buli muyimbi yavuddeyo okutulwanirira okulwanira industry yaffe eno the laws were just the regulations were just suspended tebaagaggyewo bagambye okumala weeks 3 ntono nnyo regulation zo zikyabadde kisaana time kyetaagana mwaka mulamba okitegeera oba kyetaagana myaka ebiri oba mwaka mulamba okusooka okutereeza bulungi industry n'omanya nti abeggulu ogenda bayamba otya abe Kampala ogenda nebo bakoze amateeka gano nga batagetinze bayimbi basita bokka bakola bivvulu ate abayimbi b'omu centro bokka ekyo ndabira ddala nga si kyawenkanya kyensinga kugyetaagako gavumenti kyeba ekisinga eddala tuyamba okwenfosinga copyright law wano mu Uganda atujja kuba tufunya ddala mu muziki gwaffe yes singa fe abayimbi tukosebwa music affe etali like gavumenti na enforcing copyright law naye eba ekiteeso tuba tufuna akazi kati olwamu eno nga periodi eno copyright law ebekubanga weeri singa naffe omuziki tugufunamu nnyo singa tetufuna kutegeera bagenda kugulawo ddi because people replay our music naye tumufunako kityono compared ku kityo ndibaye tumufunamu waliwo copyright bamanye nti amateeka gano ge bakola ge gagenda okuyamba okusitula omuyimbi w'eggulu omuyimbi w'ekalamojja omuyimbi w'omu Nairo weeri eri mu West omuyimbi w'omu East eri embaale okitegeera omuyimbi w'eri Kapuchora omuyimbi w'ekabaale nga wenna gamukola ki so sikutagekmu bufunze tolwanyisa mateeka wabula oyagala bagatereeze bulungi ate nga bewadde time tebali ku paniki Okay. Si lwakuba nti puresha abayimbi balaba olwokuba kulosinze mbu bagenze mu NUP oredda abayimbi bo ba NUP nabo bonna gye bali abakulosinga kyobalaba nti no balaba nti balinbafulufiga balina okukakasa ennyo mweraabo be NRM nti alina okulaga nti yetati avumane kyakulanyi naye ngaakimanyi muli mundaawe nti akunga omanyi nga onaakomba ku pasipooti n'oguma bugumi okitegeera kyekyo kyakola naye nga naye akimanyi muli munda ndi muyimbi omusaayi gwe gubironge nga ki yava mu bayimbi banene tekeryo kirungi nnyo nti baliyimiriza naye tebanalijjawo naye era tusabira ddala balijjawo abalitunulemu bulungi nebeza ddala n'abayimbi abavuddeyo okusobola okuba balwanyisa eno ensonga nyinza obutaba mumenya kinnoomu naye batuyambye nnyo leka okuvayo okukirwanyisa kyova olaba nange ngamba nti ndi wamu nabo kubanga lino etteeka liba litukinyanga ffe abayimbi naye ffe abaakatandika munnange tetulina kyetwafunyeemuko kitegeera twakatandika okwezimba naye singa abateeseo eri envumbo bwe zityo kiba kijja tukosanga ffe abayimbi ne industry yaffe eyo nayo nabo bagenda giri meeting ate nga ekyoto kyetulina kya kuraisinga Uganda flag everywhere mu nsi yo nayo neemanyikwe mu kintu ky'omuziki kisigaa tumanyibwa naye twetaaga okwongeramu amaanyi naye singa bavudde gavumenti wevaayo tunyigiza saawa zino ebe tulemesezza okutunda eggwanga lyaffe mu nsi endala naffe bennyini tuba tetugenda kifunamu ate nekyatulina responsibility tusinna naffe abantu bangi betulabirira